Wuuno mwana muwala kadaama ataswala. Ono nno yavuddeyo mu bantu enkumu n'alumiriza omuyimbi Eddy Kenzo okuba nti yamubbyeko ssente ze zonna zonna ez'ekyeyo. Ebintu bino tebisookedde ku Eddy Kenzo yekka wabula nange Sheila Adita akamwa koogera waliwo eyavaayo n'annumiriza nga bwe ndidde ssente za mukwano gwe ez'emyaka omusanvu z'akoledde ku kyeyo. Naye nga jjukira nga yenze Sheila Adita omu avayo n'akola obutambi nga ŋŋamba baganda bange bonna benkola nabo e Bulaaya temugabiranga omuntu yenna ssente era ne mbagamba tewali muntu yenna asobola kumanya bulumi bw'oyitamu ng'okola ssente okusinga ggwe. Ebintu ebyo temubiwuliriza. Kati n'ono avuddeyo alumiriza omuyimbi Eddy Kenzo okuba nti nno amuliddeko ssente ze zonna zonna ez'ekyeyo mu kuba nga yamusuubiza agenda kuba nga amuwasa. Bino byandiba nga bisekerwa naye ffe tetugenda kuseka wabula tugenda kufunamu ekyokuyiga ate era tubeere nga atusomesaako ne bannaffe abalala. Yenze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange. Bw'oba obadde tonaba subscribinga, kikole mu bunambi, subscribinga okwate ku kadde nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi. Ate era kwendi nnyo ku Instagram nkozesa Sheila Adita page eri mmwe mwena abaagala okunkubirako. Ku TikTok kwendi nnyo, ku Facebook kwendi nnyo, jangu obeere nga otwegatako. Njagala tudduke mangu mangu nnyo tugendeko mu katambi ka mwana muwala alumiriza Eddy Kenzo okuba nga amuliddeko ssente ze zonna zonna ez'ekyeyo ate era n'atamuwasa n'afundikira ng'agenze n'omukyala omulala. Katugendeko mu katambi ate era tukomewo. Ebbanga lyonna amanyi ayogera ne Eddy Kenzo era Eddy yasooka n'ajja e Uganda, mwana muwala ono yasooka n'ajja e Uganda ng'akoze contract ye neggwako, n'ajja e Uganda alabe Eddy Kenzo. Eddy Kenzo n'ateekawo embeera n'atamulaba naye nga bambi amuteekamu akasente ke konna. Wabula yawulidde bubi nga Eddy Kenzo afunye oyo omukyala omupya gw'alina minisita Nyamutolo ono n'afuna ebbuba. Kati kantwale omukisa guno okuwoninga mwena mwenna abali kuno. Baana mmwe, mwana ggwe kino njagadde nkikolere wano nnyambireko abalala bali mu zi fake account. Abantu bano bali mu zi fake account. Owa Chris Evans mwamuwulirako, owa Hassan Nduga mwamuwulirako. Mbadde singa sibaagaliza, mbadde nja sirika. Omwana ono abadde ajja kumpa ssente ze ez'okuzuula emitwalo asatu private, kubanga omuntu gwe tugenda ozuula sereebu tayagala muteeka ku mutimbagano. Oh, Mister America, saagala muteeke ku mutimbagano Eddy Kenzo, naye mutaddemu ssente zange nnyingi, saagala bimanyike. Kati ate nalabye afunye omukyalo ow'ekitiibwa oyo minisita, ne mubuuza ate ono nanziramu naŋŋamba nti oyo just mpisaawo kintu kyange naye simwagala. Kati baana mmwe, ono njagadde nkiyiseewo mwenna mwenna abali kuno, nkiddamu kanziremu bulungi. Mwana gwe ono si Eddy Kenzo. Kantwale n'omukisa abali eyo nga mumanyi mukyatinga ne Fik Fameica, mumanyi mukyatinga ne Chris Evans, mumanyi mukyatinga ne John Black, mumanyi mukyatinga ne Hassan Nduga, bagenda kubabba era babazze bababba. Nekinnuma ne ku live eno kati kuliko ali awo ng'ali awo, oh, Chris Evans amusindikira message, oh, oh, agonza eddoboozi, mukwano nkwagala, akayimba akaddako kako juzi we bankuba ennyondo ensi yakaaba naye nga nkwagala. Kati ekivubuka kiri mu inbox ekigonza eddoboozi. Kati mwana gwe omuntu n'atakubira ku video call n'okola contract ye esooka n'ogimalako n'egwa wali nodda e Uganda n'otasobola mulabako. Zino fake account era babalimbye nnyo baana mmwe. Kati bambi oli mu ntiisa akasente konna. Kati kankunnyonnyole, Eddy Kenzo ne ku page ye ne ba admin bennyini oba n'abamubeera ku lusegere abamu balwawo okumufuna. Kati ate gwe okyatinga naye bambi ng'oli wa mukisa gwe ali e Saudi Arabia. Mwana gwe, mwana gwe, bw'oba ondaba nkwegayiridde nnyo, kakasa nti wabbibwa. Ono tabangako Eddy Kenzo, tokyatingangako na Eddy Kenzo ate tolikyatinga naye. Wabula zino Facebook account ne fake page zonna zonna kwe mufuna ne mutandika okukyatinga, ogudde mu love, ogudde mu love n'ekifaananyi kya Eddy Kenzo. Eddy Kenzo talina budde bwo era tabangako na budde bwe era tokyatingangako naye. Kati njagadde nkwanjulire wano n'abalala balabireko abali mu inbox nga muli ne basereebu nga mumanyi bebbo temunyumyangako nabo. Gwali mu kukyatinga ne sereebu oyo gw'olowooza nti yeye, si yeye, oli ku fake account. Wabula bakulimbye limbye, owaddeyo akasente bw'agonza eddoboozi bw'agira n'akuyimbira mukko n'akayimba love eno. Ava eno ebintu byo. Era mbuno ono buli gwabadde amunyiza ng'amusindikira akayimba, "Ogenda kunzisa, ate okimanyi oliko poliisi." Kati ono yagenza okulaba ng'oli poliisi, ate yennya Namutoolo. Kati mwana gwe, abali kuno mwena mwena, mbeegayiridde mugezeeko okulabuka. Bambi, tubeegayiridde nnyo, mbeegayiridde nnyo. Akawunti zonna zonna ziri fake zemulaba. Mbeegayiridde nnyo, teriyo ayina budde bwo ng'oli eri oli mu kukola. Sigambye nti nno toli muntu, oli muntu, wagenda kukola, naye mulimbibwa nnyo. Akasente ako kannumye. Kyokka ekyo kyosembyeyo okukola kyozze kati kyewalisoose, singa wajja n'oŋŋamba, naye wali ŋŋambye nga tozze byakuzuula, naye ogamba, "Mukwano, oyo si Eddy Kenzo, oyo si Eddy Kenzo." Mukwano, nkwegayiridde nnyo. Kati bwe buzibu obuliwo obwo, bassebo ne bannyabo. Ono akasente kangi ke balidde. Bambi mukyalo ono annumye nnyo. Annumye nnyo bambi, ge mazima amatuufu. Era n'abaana balina ennaku. Mazima ddala, okwata tesene nomanya nti mbu Eddy Kenzo ankwana, naye bannaye, kale nze ojja ondaba abantu abagula bi fake account, nendowooza tebalina muntu gwe basobola kubba, naye ate kati yamukuba sente ndowooza nnyingi. Bane bakadaama, abantu abo banembo basomeseza ebbanga, tubayogambye ebbanga, tubanyonyodde ebbanga ddene, abantu tebawulira. Kati buli ali kuno essaawa eno, kantwale omukisa guno. Eno topic sigizza oli ne bwalijja nga ŋŋamba nti John Black ndi bubi, yampadde n'ebitundu by'ekyama. Si John Black, tetugizza. Omuntu yenna addamu okundeetera kikeesi mbu, "Oh, bambi, oh, bannaye, ndi wano eno Fik Fameica ndi bubi, yaŋŋambye musindikireyo ko kasente." Oh, nja kukukuba ggwe. Bambi mutuyambe, tubeegayiridde. Akasente akatisi mukatuwe, kale kakwata okampe. Nguliraamu sooda, kuba kati ono neefiiriza abadde akansindike. Kati saawa eno mugire muzuule. Nedda, saagala kukulimba, njagadde ndeete ekintu kino. Kansubire nti akasente ko kobadde ogenda okumpa okasevinze bulungi. Manyi kwoli ondaba, sente ze ezo zisevinge, omanye. Akatambi ako nga bwe tumaze okukawuliriza obulungi, igwe abadde omu kubalaba akatambi kano eno, ono muganda waffe omuwa magezi ki? Nkusaba weeyambisa akatambi ako kova okulaba, omuteremu amagezi mu comment box. Kyova olaba comment box yange njireka ng'eri open. Lwaki? Mba njagala mu commentinge, mmanye endowooza yammwe. Nammwe comments zammwe ziyambako nnyo okuwabula, okusomesa bankuba kyeyo bannaffe, teekako n'abantu abalala at large, kubanga si bankuba kyeyo bokka be balaba YouTube eno, wabula all over the world abantu batulaba. Awo nno kyenva nkusabira nti nno commentinga. Wabula nze nga neeyongera okwongera ku eyo ensonga, baganda baffe abali eyo, you follow us but we don't know you. Yeah, we follow us but we don't know who you are, and we don't know you. We don't know who you are, we don't know you in person. Bw'ojja mu inbox n'otandika okumpandiikira message, you start sending message to the person that you're thinking you're speaking to. Ebiseera ebisinga abantu abo bemulowooza bemwogera nabo si beffe. Those are not us. Nze sigenda kweteeka mu kiti ky'aba celebrity. Am just a popular person akola obutambi bwange ne butuuka gye bulina okulaga, and nenfunamu chance, people ne bagetinga to know, to see my face, get used to my face, to know my face. Naye for those likes of Eddie Kenzos, Chameleon, Bebe Cool, Bobby Wine n'abantu abalala, you people, those people, they don't even have time to open their inboxes. Let me repeat it. Abantu nga Bobby Wine, Bebe Cool, Chameleon, those big people that we have in our country do not have even time to go through your comment box or to go through their inboxes. Ate era n'ekirala, those people have people that do take care of their social media handles, people that watch over them, people that watch over their social media handles. They are there. Those are their admins, and even admins do not give anyone time ng'oze via inbox, unless ng'okozeseza inbox eya WhatsApp. Naye zino inbox ze mujja nazo nti ogenze mu Facebook, ogenze ku Instagram and other things and so ever, bannange, bagenda kubabba, bagenda kubabba. Mind you people, be very careful. Bantu mwe, muvaluinga esente zammwe. Value your money. Lwaki mulookalooka n'ebintu ebitaliimu nti onoonya love, onoonya love, onoonyeza love with the all men that you We have in Uganda. Gwolowooza, does Eddie Kenzo have time for you? No, my dear. Ebyo bye mugenda munoonyereza abasajja, y'ensonga lwaki bababbako sente. And then after you come out ne mutandika otukaabirira, ne mutandika okuteeka allegations ez'obulimba ku bantu, naye nga it's all your mistake. Tubakubiriza ne tubagamba, bw'okola sente zo oba nga tonnaba kusalawo kugenda ku kyeyo, open up a bank account. Open up a bank account. That bank account is going to be in your names with your signature. Era account eyo ogenda genda nayo whereby you will be depositing and withdrawing your money from. Bw'onooba ng'okola, you will be able to deposit your money on that account paka wonookomawo ewaka and you start using your money nga no one knows it apart from you, a person who's carrying or keeping the PIN code for that account. Era ne tubagamba, mulekere ngaawe okuweereza sente anyhow. People are going to eat your money. In Uganda people have no jobs. In Uganda people have no money. Bali mu kyeya eky'obwavu. So if you send money in exchange of love, ogenda kukaaba amaziga like this person is doing. Yenze Shila Adita. Kandowooza nti this video erina ekyenjawulo kyerese mu bulamu bwo. If not, munnange, sirina kyakukolera. Nze my part, have done it. Nkugambe kyenina okugamba. The rest of your part is you. Kyolina okukola, twekuumireko ng'osubscribinga, kwata ku notification bell n'akadde akali awo tokeerabira, ye notification bell eyo, buli vidiyo yonna yonna ebiringa ekutuukako bulungi. Nsangayo ku Instagram, kozesa Shila Adita, nfollowinga ate era onkubireko. Ku Snapchat yenze Shila Adita, following era okube. Wabula ate nga ku TikTok yenze Shila Adita, ne ku Facebook nkozesa Shila Adita page. Mbaagala nnyo.